esanyu lye tulina lya mwochi wa Gonja olw'okuba nti Ssaabasajja Kabaka ajaguza amatikira ge ag'omulundi ogw'23. Mbaniriza nnyo mu pulogulaamu ekitiibwa kya Buganda amannyanga bulijjo nze Jjunju Sadat. Obwakabaka kituufu bwava dda ku Kabaka Kintu n'okutuuka olunaku olwaleero. Biki ebyaddirira awo nga Kabaka Kintu amaze okuzaala abaana be Chwa Nabakka nga ye Kato awamu ne Winyi ono nga yagenda e Bunyoro. Mu pulogulaamu ekitiibwa kya Buganda olwaleero tugenda kuwa ebyafaayo nga bwe bizze bitambula n'okutuuka olunaku olwaleero. Nkwaniriza nnyo mu pulogulaamu ekitiibwa kya Buganda tulokkalire byonna mbeere nga mbikutuusaako. Nze Haji Hassan Mutasa Kafeero nga ndi mwana wa Yusuf Kafeero, ndi mwana wa muzukulu wa Adam Mutasa, ndi muzukulu wa Matembe Kafeero Salongo, ndi muzukulu wa Nsimbi Yagudde. Bwe ntyo era bangi nnyo okutuuka kwesiga antuusa kuwa Kasolya neddira Nkima. Okutandika ku Chwa Nabakka Kibulala, Chwa Nabakka yali Ssekabaka wa Buganda owokubiri adda ku kitaawe Kintu Kato Kintu. Era yalina mukyala we Nakku n'abaana be ab'obuwala nga bangi n'omulenzi ogwo nga neddira Nkima. Ngira bumanyi tuli bajjajja ba Buganda, ffe tulyera tuli bakojja ba Buganda, tuli bakulu nnyo mu nsi muno. Ddala Mugema y'ani okuba nti ye Kabaka jjajja w'Obuganda? Kijja kitya? Ate ekitiibwa ekyo yakifuna atya? Ate bw'amala okukifuna ne kiba nga kimufuula owawagula ennyo w'ettutumu eri ebika ebirala byonna abantu ekyo bakyebuuza. Ate ne bagamba nti kata Obwakabaka bwa Buganda busaanewo singa teyali Mugema. Naye Mugema kiki kye yakola Obwakabaka buno obutasaanawo? Kakati nga twebuuza, nja kwebuuza nti obwa Mugema, Mugema linnya kitiibwa ddala Mugema y'ani oyo? Ati yakikola atya okuba nti yaba w'ettutumu mu bataka bonna aba Buganda? Wangala Kabaka wange, wangala ddala. Kale nno lyabanga ssanyu jjereere mu lubiri Kabaka ng'alabiseeko ery'Obuganda nga bwekiri. Bantu ba Kabaka, mwebale kujja, mwebale kwagala Kabaka wamu. Geza nti Kabaka asimye okulabika gyemu. Kabaka abantu bakuli abakungu Kabaka abataka Kabaka abantu bange mwenna Kabaka sansenye okubalaba ekiro kyabo.
okumanya Obuganda okuba obulungi tulina okulima emmere nyingi kubeera abalamu. Nganjalo kutegeza mwe n'abalala bajja okundaba nti okuviira ddala mu myaka jajjajjange oli kwe mbagambye eyogalamidde embalala Adamu Mutaasa byafaayo. Abaganda bangi nnyo bajjanga okumulaba eitha nga ba mukwano obanga baŋŋanda ze. Kati mu maka ge mu mbuga ye kwabakawanga kuyingira yingira fuluma yingira fuluma nga kasera konna baamulanga bagenda ate abantu abo tebasalako nibwe yava ku nsi basigala bakyajja okuyunga Oluganda n'abenganda zaabwe bakitaffe. Kakati ffe bwe tuzaaliddwa ne tusanga era nga abenganda ze abaganda bakyajja okukyalya bakitaffe n'okwongera okuyunga Oluganda. Kati nange we nafunira omukisa oba nali mu P4 P3 ne mbala baku abasajja abaku era bajjanga ne bagenda ne wakiba omwaka gumu ebiri ne bakomawo n'okutubuuza bye baayogera ku luli bye baayogera naffe ku luli oba tukyabijjukira. Era nze nali wa mukisa ate nkyenyumirizaamu nti nz'omukuba ababezanga emikono waggulu nga nzeyayo nga batubuuza ebyayogerwa kubanga nali mulabufu ngaate ndi mukujjukujju nga ntenga ne notisi nzika nalina ekitabo kyange ebiseera ebyo baayitanga njovu ebitabo bya njovu ntimwabirabako njovu books mwenateekanga notisi ezo naye bajjanga nga ebintu bikubya waggulu kudinda mu bantu benzijukira bamusajja mukulu abo omu yali jjajjange bamuyitanga ku lyolyoma era yomu ku bebaseebuzaami naye yaddayo yali musajja mukulu ng'omutwe gonna gonna nvinjereere nga n'omugongo gwekotese ng'atambulira ku muggo naye nga alina ebitabo bye mu kikapu ekyensawo ng'awerekeddwako musajja mukulu kitaffe baamuyitanga Stefano Lukwago oyo nali ku lw'empigi ng'ogenda e Butambala bayitawo Akimbugu weyebasaawo naye oyo n'abaana tuli nabo tulabagana naye ate abaana abooli ku lyolyoma tulwawo okubalaba era bwali bawala bakatambi kano bamuwa meseji nti batunoonyangako abaana abaana n'abazzukulu ba ku lyolyoma. Basajja mukulu bwe bajjanga ne batuyita mu kigango kyayitibwanga Kibikula nga kigango kya muzeeyi we yalabiranga abagenyi be naye abagenyi bavanga e Buganda owo n'abaaniriza nnyo mu kigango omwo ne batuukira omwo n'asindika basajja be omanya abantu abo tebaali basiraamu nga ye baali bakatuliki bakristaayo kati abapakasi ne baguliranga ebyokunywa byabwe ne banywa ne basanyuka kati basanyukanga ne batuyita nosaba n'engoma ne tubawa engoma n'engalabi muzeeyi yalina engalabi n'engoma ne bakuba engoma ne tuzina ttiimu yajjanganga bantu nga bana abaana babayambako bataano batyo naye nga bakulu balinga mu babiri benzijukira kati mu bantu abataano bali abalala beyanukulanga engoma naye mbuutu netuyiga okuzina nno ssebo awulira
Yanze mwemba na simbu demazina wano. Atina kubenda na beza kwe busoga. Na wangali yeko. Mjenga jienkulida. Na tabula muna na gechi soga katuma. Mwemba na hamiso kuzina. Nubu wanfu muna wanda mtu hizo tabula. Mubientu. Bibatu nyonyuranga. Bwe bukuru bwe chika chafe chenchima. Ngabu wagambi. Bwe bukuru bwa mugema. Nibatu gamba. Nti mamuli yenu mumanyi nti muli bantu bakitiibwa wadde nga muli yenu munkole kati nno kwa kutuyimiza emboozi yonna nga bwe byajja mu mwaka mu Buganda walinga waliwo Sekabaka, yaitibwanga Chwanabaka. Ebi bigambo bya muzeyi kubyoloma ne kitaffe Stefano Lukwago n'abagambye. Binyumiza. Ate ndanga bikulu nnyo wano mu Buganda. Chwanabaka yalina katikkiro we Walusimbi. Yalina owessaza lye Busiro Ssebwana. Kabaka Chwanabaka yalina abaana era abaana abo b'olabye basinganga obungi omulenzi yali ombwa ati yali omulangira Kalemeera. Nabatazi. Kabaka. Nakimugwalido. Tusinze Kabaka tutegedde gy'alaze. Tutegedde gy'alaze? Nakitendi. Kabaka. Nakalemalido. Tusinze Kabaka tutegedde w'alaze. Temutegedde w'alaze? Uyu mimi chikwe mwino kukola. Mukuma chongo. Saba kusonyiwa Kabaka. Kwa sonyiwa chongo. Ya mkula chongo mimi. Kama mkere mbanonyi. Kabaka Chwanabaka. Ya gala nyu abana vina itiliza. Ila uyabanga ina wava. Nga atuse mlubiliwe. Ya soka nga kubu za bana. Aba ambe jabaliwa. Umumbe jekundi aliwa. Umulangi ya Kalemeera aliwa. Kwa ati unaba nga itiliza. Kwa gala abana. Asoke tumule muko kole ku nsimbi atino luvanyuma tukomewo wekumire ku Bukedde TV.